Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amanya King Derrick era nga atongera okuleeta gimuli ekigambo eky'okujjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Nebaza Mukama obubaka buno bulina be bukolera era nga gwe omu ku bo webale kubeera nga otuwagira ng'olaba obubaka buno ate n'obusasanyi eri abaana ba Mukama abalala. Mukama kutwera omukisa ddala ogw'amaanyi. Luka esura ya 14:33 lugamba kumwe oyo yenna atalekeewo bibye okungoberera tasaanidde kubeera muyigiriza wange. Yesu omwana wa Katonda yaleka eggulu, yasaddaaka obulamu bwe, yaleka ebintu ebinyuma mu ggulu. Eggulu linyuma, eggulu ddungi nnyo. Abaali batuuseeko mu ggulu, omanyi tulina okugendako mu ggulu. Katonda balonze bakyala mu ggulu, tugendako mu ggulu eyo oluusi. Naye eggulu linyuma nnyo nti emirundi egisinga abakyalayo tebagaana kudda. Naye abamu ku ffe tukomawo gamba nzireyo waliwo ansooka nzireyo ku nsi. Kati bw'obeera okyaddeko mu ggulu okitegeera bulungi nnyo. Si ye bino abantu be babagamba mu madiini nti okugenda mu ggulu simanyi ojja kubeera eyo bayimba buyimbi. Eggulu lirimu ebyamasanyo bingi, lirimu googolo, lirimu okudigida, lirimu okudda eno, lirimu okulaba bamalayika b'otalabanga nako, lirimu mu ggulu ky'olagira kye kiba. Bw'ogamba njagala bwana ekkubo ng'ekkubo lijja, ky'oyagala mu ggulu. Kwegamba obulamu bw'eggulu ate bwaddala nnyo. Si bwe buno obwaffe w'olowooza ekintu eri mu ggulu. Omuntu ali ku nsi by'olowooza mu ggulu bireekaana, baba bakuwulira buterebaga kale abanoono byalowooza eri mu ggulu bibaleekaanira. So kyusamu ku by'olowooza. Kino kikola nnyo ng'ojjuziddwa Omwoyo Omutukuvu. Kati ensonga yaffe esigala nti gwe okufuna Omwoyo Omutukuvu va mu njigiriza z'amadiini ezigamba nti wafuna dda Omwoyo Omutukuvu, kati weetaaga kubeera simanya siriyasi, olwo Omwoyo Omutukuvu alyoka abeere nga akolamu ggwe. Bannange, Omwoyo Omutukuvu is not a pretense. Omwoyo Omutukuvu si behavior change. Omwoyo Omutukuvu maanyi agaddala nti omuntu bw'alokoka n'emizimu gimanya nti ono alokose si waagyo. Omuntu bw'agaana okulokoka emizimu giba gimumanyi oyo si mulokole waagyo. So owooluganda kyewe kiteeke ddiipu mu mutima gwo okujjuzibwanga Omwoyo Omutukuvu, batizibwa Mwoyo Omutukuvu, kiyaayaanire, teri kyabwereere. Katonda tagenda kubatiza Mwoyo Omutukuvu ng'olimbuliri nga weebase, tagenda kubatiza Mwoyo Omutukuvu ng'oli ku mulimu okola nnyo. Kalinga nze omukuzi w'amannyo, obeera kuli nnyo, oli mu kulifiiringa oteekamu kasementi mbu Mukama ava eri ajja atakutandika okujjuza omwoyo. Tajja kikola bw'atyo. Oyina okucreatinga time for it. Oyina okucreatinga obudde ogende mu maaso ga Mukama omugambe Mukama ekindeese kujjuzibwa mwoyo. Tagenda kuwa mwoyo nga tokiraze nti okyetaaga. Teri kyabwereere, waliwo akisasulira. Katonda waffe Yesu yasasulira ekintu kino kifunne. Obatizibwe mu Mwoyo Omutukuvu, oddeyo mu bulamu buli bwe yali yategekera Adamu n'abaana be. Obeere mu bujjuvu bw'obulamu gwe bunyuma. Naye omwana wa Katonda obeera nga tolina maanyi, ng'embeera ekwereegako n'obeera nga atali mulokole seriously, aye nawe n'obeera ng'oli mumativu n'ekintu bwe kityo. Gwe bw'otunuulira abalokole nga bakaba basinda okireka nti okay bambi basabe nnyo Mukama alibaviirayo. Bwe butyo obulokole bulina okutambula. Tuli mutundwe, tuli ku lusozi, tunoonya Mukama, tunoonya Mukama. Mukama yangamba ngende eno, noonya Mukama. Omuntu n'anoonya Mukama nagwako n'ennyama nga talaba Mukama kubanga byali mu kunoonya si bituufu. Mukama gw'onoonya omumanyi. Bw'oba tofunye Yesu tosobola kufuna Mwoyo Mutukuvu. Ate bw'oba tofunye Mwoyo Mutukuvu tosobola kutegeera Yesu kikyali nawa gyako. Gwe tosobola kutegeera na kusinza Katonda kitaffe mu mazima nga tolina Mwoyo Mutukuvu. So teri kyabwereere, saddaaka ebiseera, create time for God. Baako ebiseera by'okuliyetinga nga bya Katonda bibye ne Mukama agenda kuwa omukisa. Owulire? Saddaaka sente zo ziteeke mu njiri, Mukama agenda kujjukira.